Olugero lw'olwaleero luyitibwa Wakayima Ngalobunani. Awo olwatuuka nga wabaawo abayizi babiri, Wakayima ne Kaamuje, era nga bano baali bayizi mu ssomero lya Wampologoma. Ababiri bano baalina mikwano gyabwe, Wakikere ne Wankima. Olunaku lumu, omukulu w'essomero Wampologoma yawa abayizi omulimu gw'okugogola oluzzi lw'essomero. Yabagamba nti omuyizi yenna ateetabe mu kugogola luzzi lwa ssomero tajja kuddamu kunywa mazzi naddala okuva ku luzzi olwo. Olunaku Wampologoma lwe yawa abayizi lwali Lwakuna era oluvannyuma lw'olusoma ku lunaku olwo abayizi bonna baagenda okugogola oluzzi. Olw'okuba Wakayima yalina omuze ogw'okukongola banne ate nga yeenyumiriza mu bunafu, teyagenda. Banne tebaasooka kukizuula wabula baakiraba bamaze okugogola oluzzi ne bakizuula nti Wakayima yali agaanidde ddala okugendayo era teyakola nabo. Baasalawo bakole etteeka erigaana Wakayima okuddamu okunywa ku mazzi gaabwe. Abayizi bano baasalawo okweronda mu mpalo nga balaba y'engeri yokka gye bagenda okukuuma amazzi g'oluzzi Wakayima aleme kuganywako. Era buli omu baamugerera obudde bwe bwe yali alina okukuumiramu oluzzi. Ebisolo eby'enjawulo byakuumanga oluzzi ng'ebiseera byabyo bituuse. Ku mulundi guno baalonda Kaamuje y'aba akuuma oluzzi. Olunaku olwo Wakayima ennyonta yamuluma nnyo n'agamba nti newankubadde abalala bonna bazze nga bamulemesa okunywa amazzi, Kaamuje yali tasobola kumulemesa kunywa mazzi. Kye yakola ng'agenda ku luzzi lw'essomero era yasangayo omukuumi Kaamuje. Newankubadde nga baali ba mukwano, Kaamuje yagobaganya Wakayima n'amugamba nti ddayo eri tojja kunywa mazzi gaffe nga wagaana okugogola oluzzi. Wakayima olw'okuba yali amanyi nti Kaamuje awoomerwa nnyo ebinyeebwa, bwe yali ajja ku luzzi yajja nabyo mu nsawo ye ey'essomero. Yasooka ne yeegayirira Kaamuje amuwe ku mazzi naye ng'afuuyira ndiga mulere. Oluvannyuma Wakayima yasalira Kaamuje amagezi n'amuwaayo ekinyeebwa kimu. Kaamuje olwakiteeka mu kamwa n'awulira obuwoomi obusukkulumye era n'asaba Wakayima amwongereko anti eyakaliddeko omwoyo mulondo. Wakayima yateekawo akakwakulizo nti bw'oba oyagala okukwongera ebinyeebwa nina kusooka kukusiba ku byayi n'oluvannyuma ndyoke nkuwe ebinyeebwa byange. Kaamuje yakkiriza ne bamusiba era ne yeerabira n'omulimu gwe ogw'okukuuma oluzzi. Wakayima bw'atyo olwamaliriza okusiba Kaamuje ebyayi n'akkakkana ku mazzi n'anywa n'anywa anti nga tekyali amukuba ku mukono. Olwamala okunywa amazzi ne yeetambulira Kaamuje yaleka amusibye ku byayi. Ebisolo ebirala byagenda okujja oluvannyuma byasanga Kaamuje baamusibye ebyayi ng'enjala emuluma nga n'enswera agigobya lulimi. Baamusumulula era Wakayima baamuloopa omukulu w'essomero eyamuyita n'amunenya era n'amuwa n'ekibonerezo nange awo we nnalabira.